Ebirowoozo byantereerako nawummulamu, kwe kundabako nga nange nsaka kanyama n'obunkenke kwe mwali mu nteeka nawambiddwa byonna byama byampuguse nga bw'omanyi ensi bw'esolo etukunguza egattika alaba era n'agawumbidde kwavubuse nnyo ne ku bakadde nnyo ensi bwenyogontola ffenna etugatta wamu. Kale nno weekuubyanga nnyo mu kujjukira mukadde akatono ani yakukwatirako. Kaabe mukazi nga yasse okuguma mu bizibu tasaana kwerabirwa ensi esekera ayengeza. Weekubiirizanga nnyo omuntu wange naye ng'abakazi mwasussa obwenzi ddala Namatovu obeera onoonya ki? Okuva ku bbajja akufisiriza kyonoolya nga lwafunye lwatafunye mussa kimu obugagga buli luddawo obusingirira waliwo kyolaba naawe ekisingirira weekuulidde ensi kikyoginoonyako aw'okufunira obufuni obwogerero ntegeeza nti bebo bosanga ku ndiri emulago musajja mukadde emyaka 80 nga bamubanja eziriko endagaano empya. Nze neewuunya abakaddiya n'omululu. Nze bajjo wammwe nabikuta nkyali mu ssomero kyenva mulaba akasente kenfuna ngabako kubanga mmanyi ensi esekera ayengeza bangi. Mbadde emulago olwaleero waliwo omugagga afudde gwe mmanyi alese abakazi 18, apaatimenti 80 mu kibuga byonna yeebase tamanyi kiri ku nsi. Kakati gwe ababbi eza COVID temweyibaala nti mugenda kuba ku nsi. Nammwe abafuga bannammwe obumbula saawa yonna Katonda abayitayo. Omwoyo wa Mukama ninnya essaawa 8 naŋŋamba, mwana wange etambuza mesegi, buwulira abantu b'oku nsi obagamba ennyo nti ebintu by'ensi bibemaliza mbwerere. Bobi Wine oli mu Amerika olya ssente ne gavumenti ya Museveni eri Uganda balya nguzi, naye mwena mwena abalidde enguzi n'abafere abalya ssente fenna fenna enkomerero ebantaana. Kale no bannange mbabuulirira, Bobi Wine oba Museveni mujja kufa, bamawu mwenna mujja kufa, ne Dokita Besigye wange gwe njagala ennyo Erias Lukwago obuulira ensi amazima tebintu by'ensi bitwemazaamu bwereere kuba gwe pulezidenti gwe njagala bw'olyesimbayo ndikuwa akalulu. Nze Bajjo nagaana ebyokulonda mu Uganda era sironda naye ndagamuntu njirina, naye Lukwago oba olyesimbawo olwa Katonda muggulu nja kukuwa akalulu. Gwe kale ng'omuntu gwe ŋŋenda okuwa akalulu buulira Abannayuganda nti ensi etumalamu ababbi n'abatali mwenna mugenda kufa, aba gavumenti n'abatali mugenda kufa. Kale oluyimba lwange mulufunamu ki? Muyambe abantu mwenna enjala ebatta. Museveni wegatte ne Bobi Wine ne Lukwago, Dokita Besigye muntu ne mumawo. Abantu bakooye entalo zammwe, mwe muli bagagga nnyo mufuna ssente. Bobi Wine ali ku nnyonyi, Museveni abazungu bakuwadde ssente, naye omunaku ono abagobererayo ali ku ki? Masiikini amanyi mbu agoberera n'atamanya soprano masiikini mwamanyi nti agoberera n'atamanya nti bagoberera bagagga nnyo. Oli ali mu Amerika, ono ali wano Uganda afuga. Kale nze Bajjo bwe nzija ne nkugamba nti ebyobufuzi kukola ssente gwe n'osiriwala ne muteekayo emitima gyammwe ku bafere. Nze mbasaasidde abeesiga politikisi, mugenda kufa COVID n'enjala nga bali balinnya nnyonyi bano balya ssente. Kakati gwoba oli musiru ng'olemedde mu politikisi fa n'abaana bo baleme okusoma. Kale nze Bajjo munaku munno nkubuusa, va ku mwana byabufuzi weefeeko omanye nti ku nsi oli mu bwomu era teryagenda kukuyamba mu bizibu by'olimu. Buli munnabyabufuzi boogedde okuyisaawo n'okubaagala naye teri azze na solution ya ggwanga, kebe gavumenti kebe aba opposition lidika ziri mu kubawerekera paka Amasaka. Kale nze Bajjo ng'omuntu wa wansi kale nkulumbi. olumirirwa naye oli musiru. Bakadaama mwalemala obwongo, obwongo abawalabu babuyiwamu obuugi. Wadde bakadaama mulwawo okutegeera, bannange mbasabye mutegeere. Buli yatwaliwa kampani ze baweze bagenda kutikka okomewo ewaka. Bwe munaakomawo mujja kubaamu n'amagezi, kuba muli basiru nnyo, temutegeera, temulaba muntu abalimba n'abalumirirwa. Katonda ababonereza lwa busiru, mujja kufiira ku nnyonyi. Kale nze Bajoka mbakubiremu endongo tebina Uganda. Mukama ajja kumala kubasaanyawo omulembe guno, aleete omulembe ogureasoninga nti politics is a business, teryalumirirwa. Nubian Li ali waka yeebase ne mukazi we. Joel Ssenyonyi ali waka ne mukazi we. Zaaka ali waka ne mukazi we. Bobi Wine, Lewis basonda kasente, kyokka kasente ako terimunaku agenda kalyako, kafaanana bana ababbi eza COVID. Kati gwe n'okanula osigaddewa? Ogenda kwayuyo yasaamirire ofe bubi. Kale va mu politics, okolere famire yo. Famire ekyo ekintu ekiri kujjukira abaana bo, gyemikwano gyo gyokka gy'olina. Va ku bannabyabufuzi, weekolere. Akawunga tokalina, osaba bijanjaalo. Walonda Bobi Wine oba walonda Museveni, teri aleese kawunga mu njuyo. Oliawo oyasaamirira, osiriwalira ku bantu. Muzebagira Bobi oba Museveni, bo bali eri beeriira, bali ku nnyonyi. Museveni ali mu State House yebakidde, bamuwujja muzi esino lyali mu Amerika, bamuwujja yeefunidde miliyoni dola 16. Ono alina bajeti ya Uganda, mwali awo mwayuuya mbunemutaka musubi mu bannabyabufuzi. Nze kambiseewo message. Mukama ŋŋambye ngireete kiro, ziri ssaawa 8. Mukama ŋŋambye njogere nammwe, ntaase ebiwumbatuutu ebyesiga bannabyabufuzi. Ntuusiza message, ayagala ayige. Omusirusiri wala, sinze nkuzaala.